Yo bakabaka bwa Buganda tuli muzuka n'ensonga nze Morris Mukibi omugabe nkujukiza nakuzo genda kubeera 5 tugenda kubeera wali ku St Mary's Stadium mupiira Jamasaza nga buddu emeggana ne buweekula awo nno nyinza okuwagira buweekula buddu mwatuyisa wi mwatukuba emigofe bannamawogola nabwo kitugamba nammwe buweekule bakube ku lunaku olwo naku z'omwezi 5 ayagala okulaba omupiira ogwo zijja kubeera emitwalo 5 ate n'emitwalo 2 ate mu ngeri enjawulo nkutegeeza nti ebivvulu bibadde babigudde ne bijja ne waliwo ekivvulu ekya Jam Fest ekivvulu ekyo kyekigenda okuba ekivvulu ekisinga okubeera ekirungi mu nteekateeka gye bakikozeemu banda bangi abayimbye music mu lockdown naye nga mwana wattu oba oli awo emabega eri bayita bamanyikiddwa bulungi naye ku mulundi guno ate ogenda kulaba abaana abalina music omulungi mumuwulidde nga abaana bamukolako challenge ku TikTok n'ebirala naku zomwe zigenda kubeera 19 ndowooza lwe lunaku weekend eno lwetugenda okuba nga tuli awo ku Zoo Grounds Lugogo wagenda okubeera enteekateeka banafe abasiriki events bali mu kintu nabwe kityo jangu olabe enteekateeka ennungi batandise okukola preparations ez'enjawulo era ne program zaffe zonna eza entertainment ojja kulaba enteekateeka eyo nga egenda maaso ffe tuli mu kintu kino nabwe kityo njagala mwena mujje musobole okubanga mwetaba butereevu mu nsonga ey'okusanyusa ku bulamu bwammwe mu ngeri ey'enjawulo tugenza okuwumulamu ng'onyonyola ku bamulerwa naye era n'inta nekyoze nti bannange solution kati neebeera ki tugenda kusigala nga tulaba ennamba y'abantu abafa oba bayinza okubaawo ekikolebwa okusobola okutaasa bw'omalirizaako nga ngende wa Dr. Ambrose. Anzanyo ne yanzege tuyina kukola ki oba tusobola kukola ki okulaba nti tusobola okutaasa obulamu bwa nakazadde w'eggwanga abantu tafiira musanya ekyokukola kyangu nnyo bw'obanga ofunye olubuto tukusaba mu mbeera yonna yanguwa ogenda mu ddwaliro okusobola okutandika okunywa eddagala. Waliwo sinaali era endala omukyala yafunye yazze ng'ali Continental yazze waffe tumubuuza ekipande takirina twagenza omuwa fansida n'atugamba amuyina bwe yatugambye amuyina ne mugamba omuyina okakasa fansida nti fansida omumira otya nti mmira empeke nnyanya buli luvannyuma lwa nnaku 2 Dr. Chulira amira empeke nyanya buli luvannyuma lwa nnaku 2 omanyi kyekitegeeza era n'ensooka ne ŋŋamba oba gavumenti bakyusizza nga nze sinnamanya nempalirizibwa no ekintu kijja kubanga fansida ali twamugabanga mu mirundi nga tetugaba mirundi buli luvannyuma lwa mwezi naye kati bamukyusa tumuwa buli mwezi you know kati ebintu ebimu basooka ne babitunuulira okusinziira ku mbeera eriwo ne wabeerawo ekitono ye buli luvannyuma lwa nnaku ye buli luvannyuma lwa nnaku 2 amira nnya yazza ataawa ng'otolumutta namugambye mama ndabika sinakakasa nti fansida wabula ddayo omukole ki omuleete gobadomira naye alumiriza nti musawo ye yamugamba nze kyesikkiriza kubanga kati ono omukyala ayina okubanga amanyi ab'olubuto bamira fansida singa wenandikiriza nti omusawo ye yamumuwa singa badde alina ekipande naye abaali talina kipande kyaki kyakunywa ddagala kati abakyala bano ono yayogedde myezi 3 yayogedde myezi mitono nnyo abakyala bajja ng'oli alina emyezi 7 lwaze mu ddwaliro okunywa eddagala myezi 8 azze kunywa ddagala n'omutunulya n'omugamba kati mukwano nga bwozze tugenda kutandikirawo naye ebirala wabibuuka emabega kubanga buli stage olina kyolina ogenda ng'okola ki ekikuza omwana ekiyamba omwana naawe wennyini maama kakati tuyina endwadde bw'obanga otunulidde malaria kubanga fansida kanjogere ku malaria kubanga twogedde ku fansida like bwe tugaba malaria ono abantu tumulaba bwe twogera nti malaria tulaba ng'ekintu ekyangu naye malaria kintu kizibu nnyo malaria Dr. Ambrose yatugambye nti omwana ono yeetagisa nnyo omusaayi okubanga gutambula oxygen naye jjukira nti parasites zino ziconcentratinga nnyo ku uterus bwe ziconcentratinga ku uterus ogenda kufuna placenta gundi insufficiency bwemala okubeera katofu egenda kukusalako omwana byalya esaleko entambula ya oxygen naye ng'ebyo byonna bivudde ku malaria gwe gwolaba owa bulijjo then ekirala bw'obanga olina olubuto tulina eddagala lyetutamira eritakozesebwa eritakkirizibwa kusinziira ku lubuto lwenkanaki bano abakyala bwe tubagamba bo tebamanyi kubanga ogenda mu drug shop bw'oyogere eddagala lyoyagala oli tamanyi omusawo nti oba tagenda kufuna budde bukubuuza nti gwosanze no oli lubuto oba toli lubuto
okulaba nti osaanidde odikola ki nze kyeŋŋamba abakyala bonna bw'obanga toyina ssente tukwegayiridde noonya eddwaliro lya gavumenti gye liri amalwaliro ga gavumenti abasawo bakola butassa mukono yadde babagamba nti tebafaayo yes naye ate manyi nti bakola ekisoboka kino nenzija nenkiteekako ne ku gavumenti abasawo abo bakola nnyo bwe babanga bakola nnyo babatunulemu omutaka wa nsimbi kubanga kati omusawo otunulya ssente zakolera mu gavumenti n'omusaasira kubanga bagenda bagamba abasawo mu gavumenti batukambuwalira batubogolera ne mugamba w'ogendeddeyo naawe obadde toyina obadde omwetaaga wandigenze mulyamu yes kubanga kati erya private weeriri erina setup yali bw'obanga osobola okugenda n'ofunayo ky'owulira ky'oyagala naye w'ogendera eno embeera eba yeekola ki y'okusindika bw'ebanga yeekututte kiriziganya ne ky'osanzeeyo ogende n'ekyo bwe tunaabanga tutambudde bwe tutyo abakyala bano tujja kuba tusobola okuba nti tubayambako obutafa ekirala ndi ku midwife kati oba omuzaalisa abazaalisa kino kidda waffe abasawo naffe tulina negligence obulagajavu twefuula mbu tuba tupapa nnyo tuli ku bwangu nze mbagamba nyina polisi gyenkozesa gw'okutteko gwe bakubuuza gw'otannakwatako tebakola ki tebajja mukubuuza bw'oba omaze okuzaaza omukyala muwe obudde ebiseera ebisinga omukyala bw'abanga agenda kukola PPH naddala ng'evudde ku serious oba teya oba ki oba osobola okkirabira mu budde obwo kubanga tulina kye tuyita primary gundi PPH and secondary PPH wano primary bw'obanga osobodde okuobservinga obulungi omukyala ng'omuwadde obudde oba osobola ogikola ki okulaba nti omukyala ono avaamu omusaayi n'olaba ng'embeera yeekyuka naye obuzibu bwe tuyina ng'abazaalisa bwe tumala okuzaaza omulala layini yiri enninze ng'odduka ng'okola ki nsooka osiimuula omukyala ono bw'omala omusiimuula observe kitakyavaamu musaayi obudde omutunuulire bw'oba omutadde ku kitanda bambi tofuuka nnyo bize ddayo ko omukole ki omukebereko kale kaafune secondary gundi hemorrhage PPH ng'agenzeewa ewaka kubanga primary kuma ku 24 hours nebadde waka nga mumusiibudde asobola okuddamu n'afuna era ebiseera ebisinga tugamba tosiibula mukyala azadde ng'essaawa 24 tezinakola ki tezinayitawo beera awo nga omonitalinga olabe ali atya mpaka lw'onaalaba ng'omukyala ono ddala ateredde ali mu mbeera gye weetaaga omukyala asobola okuba ng'omulese ogende ku kirala. Dr. Ambrose, omwana ono azaaliddwa olw'ebizibu basoose okwogerako naye tebyayogeddeko naye biki ebiyinza okukolebwa okutaasa kubanga teyafunye eddagala eno wansi nafunako obuzibu ku bwongo naye azaaliddwa normale naye ng'alina damage ku bwongo kiki ekiyinza okukolebwa okutaasa omwana ono ku that early stage asobole okukula nga mulamu bulungi? Hajjat alina ebintu byayogeddeko bw'ayogera nti okutaasa omuzadde maama ali olubuto oluusi ebyo byayogera bitaasa n'omwana aliki azaaliddwa yensonga lwaki ekyokunywa eddagala nkiddamu omukyala atandika okunywa eddagala okutandika kye tuyita antenatal olunaku lwa confirming nti ali lubuto kubanga abamu asobola ogamba nti nafunye olubuto naye ngenza okutegeera nti ndi lubuto nga wayisewo omwezi gumu kitundu oba week naye olunaku lw'okasita omanya nti oli lubuto jangu ddwaliro ate ekiremesa abannayuganda okujja kunywa eddagala bo balowooza mu ddwaliro tunywa bunywa eddagala naye n'obanga tebakuwadde eddagala omusawo alina by'asobola okukusomesa ne bikuyamba mu ngeri y'olubuto gye lugenda okukulamu n'omwana wo ali mu lubuto n'asobola okukula obulungi. Kati ombuuziza nti omwana tusobola okukola ki nga tusobola okuziiza okukosebwa ku bwongo n'okumutaasa singa aba amaze okukosebwa ku bwongo kati bw'amala okukosebwa omwana ng'ali mu lubuto ebiseera ebisinga bw'amala okuzaalibwa tujja kutunuulira obubonero kubanga wano obubonero we bujjira kubanga okumanya ekyokukola ojja kusooka okutegeera ntegedde ntya kubanga waliwo abaana ababeera mildly affected nga bakoseddwa ku bwongo naye nga si kyamaanyi nnyo abo abaana basobola okuzaalibwa ne wayita n'omwaka ogumu nga tonnaba nakutegeera bw'oba toli mukugu nnyo naye waliwo abaana ababeera severe affected ng'akoseddwa ku bwongo ebyensusu ojja kusanga nti abaana bano bwe bazaalibwa immediately be baana be tulaba abasinga nga tebakabiddeewo
omwana kasita azaalibwa n'atakaaba kiri eri kati kino kigenda eri abazadde n'abasawo omwana bw'azaalibwa n'atakaabirawo immediately waliwo akabuuza tojja kuwa final sente omwana akoseddwa ku bwongo oba afunye cerebral palsy oba ki naye wabaawo follow up gamba ono omuzadde omwana atakabiddeeko kyetaaga tumonitoring tulabe gyakola ki gyalaga kubanga mikisa mingi okubanga ono omwana akoseddwa ki obwongo ate waliwo akaaba naye ng'olaba enkaaba yeera ebuzaabuza eddoboozi terivaayo ng'olabira ddala omwana teyeyagaza ate munnange waliwo abazaalibwa n'akaaba nnyo ekisusse oluusi ne maama ono ng'azzeeyo waka omwana yakyusiza diapers pampers yamuwadde ebbeere omwana simuyala naye ng'olaba omwana we akaaba nnyo ekisusse nga tosobola kukinnyonnyola talina musujja naye ng'olaba omwana akaaba okaaba nnyo okususse kisobola okulaga nti omwana akoseddwa ku bwongo so kati bwe tulaba obubonero bwe buti waliwo abaana batayonkerawo nagamba omwana tayonka ng'oyinza okulowooza nti tayonse kubanga maama talina mabeere naye bw'oyongera okukyetegereza ojja kulaba nti ono omwana sometimes abaana bano baba tebanna developinga kye tuyita suckling reflex okusobola okuyonka ate oluusi kitulaga nti omwana ono yandibanga azaaliddwa ng'akoseddwa ku bwongo so omwana ono bwe tumanya nti alaga obubonero bw'obwongo kiki kyetukola mangu speed kuyamba omwana ono bw'aba akyali mu ddwaliro kyobola eddwaliro liyamba nnyo abasinga beetaaga life support beetaaga oxygen era ojja kusanga omuzadde agamba nze omwana bwe namala bwe bati kumuzaala abasawo ne balaba nga alina obubonero buno ne bamutwala mu special care unit ey'abaana ne bamuteeka oxygen support okusobola okutaasa obwongo kubanga tosobola kumanya nti brain damage ekyayeyongera mu maaso okubaawo so bwe tumutwala mu kasenge ak'abaana ne tumuteekako oxygen oluusi tuba tugezaako okutaasa obulamu weewaawo asobola okuba nga ataasiddwa naye already brain damage yatuuseewo dda naye at least tukyebaliza Katonda nsobodde okutaasa obulamu bwe yadde waliwo ebitundu eby'obwongo ebikoze ki ebikoseddwa so ekisooka kye tusobola okukola ng'omwana tumaze okuzuula nti akoseddwa ku bwongo ekyobwangu bw'aba yeetaaga oxygen nga maybe yeeviiriddeko n'omwana okubanga akosebwa ku bwongo tugimuwa mangu ddala kyobolaba tujja gimuwa okusinziira abadde akoseddwa kyenkanawa akosebwa kyenkanawa tukimanyira ku ki omwana ono engeri gyalagamu obubonero kyobola oli asobola kubeerako oxygen essaawa oli naabeerako weeks oli naabeerako emyezi kyekintu kyetusobola okukola as an emergency then omwana ono bwe tumanya nti akoseddwa ku bwongo oluusi nga tuzzeeyo waka kubanga omwana asobola okubeera myezi 2 myezi 3 n'omuvuunika wansi awo n'olaba omwana mulebevu tasitula nsingo abaana bano ku myezi 5 myezi 6 tannakulaga sayini yonna egamba nti ngenda kutuula ngenda kwavula ng'olaba omwana munafu nnyo era abamu tubalaba nga bakakanyala nga bali so spastic ebyo byonna bitulaga nti ono omwana yandibanga yakoseddwa ki ku bwongo then waliwo akabonero akalala ak'okwesika omwana bwe yeesika nga tosobola kunnyonnyolawo wekivudde muleete mu ddwaliro mangu tumutaase kubanga omwana asobola okwesika nga afunye omuliro abadde afunye omusujja omungi ne tugamba omwana yeesise n'olaba omuzadde nga amugyamu engoye amuteekako ekiwero ky'amazzi nga gali ku room temperature nga teganyogoga nnyo naye omwana nga yeesika naye nga tosobola kunnyonnyola omwana talina musujja naye nga yeesika kitulaga nti omwana ono yandibanga yakoseddwa ki ku bwongo kati bw'omuddusa mu ddwaliro ffe bingi bye tusobola okukola tutandikirawo okukola investigations ne tukola tests ez'enjawulo oluusi tubajjako amazzi ku mugongo nalaba abamu tebakyagala nti gwe bajja ku mazzi ku mugongo afa ekyo ndowooza musawo ng'ali wano si kituufu kubanga ensonga lwaki oluusi bajjawo amazzi ku mugongo baba balina investigations baagala okukola omwana ono ayinza okuba nga alina infection meningitis omusujja gwa mulalama nga gumulinnye ku bwongo ne gukosa obwongo bw'omwana kubanga yagufunye mangu waago yes omwana asobola obufuna nga kyali ne mu ddwaliro nga amaze okuzaalibwa obwongo oluusi ng'aze waka so omwana asobola okufuna bino ebizibu byonna so kati obubonero buno bwe tubulaba tujja mu ddwaliro ne tukola tesi ne tutandika okuwa omwana eddagala katugambe ne tumanya nti omwana ensonga laki yakoseddwa ku bwongo yabadde ayinamu infection abantu manyi kati bandaba bagamba basawo n'ekigambo kyabwe infection bukyafu buli bulwadde bagamba infection ne malaria ebeera infection banga ereetebwa parasites
naye lwakubanga bwe tuba twagala okukyusaamu nga si malaria tujja kireka nga infection naye infection esobola okubanga eri bacterial oba eri fungus nga bwonagamba covid-19 okubanga oli infected n'obuuka obubi obuze mu mubiri oluusi ne bugenda mu musaayi ne bukulwaza kye tuyita infection manya abantu bubi bagamba abasawo tubabuzaabuza n'ekigambo naye infection ine esobola okukosa obwongo bwaki bw'omwana kati bwe tumanya nti infection bweti yebadde ekosa omwana tujja muwa eddagala tetuwa ddagala okutreatinga okukosebwa ku bwongo wabula tuwa eddagala okusobola okugjawo kiri ekyongera okukosa ku bwongo kubanga abazadde bajja mu ddwaliro nga bagamba musawo toyinayo kaddagala omwana wange yakosebwa ku bwongo oba lya mmeka nedda obutafaali bw'obwongo bwe bukosebwa tebusobola kudda wabula omulimu gwaffe ng'abasawo tusobola okuziiza extent of damage okwongera okubanga tebusobola kwongera kukosebwa oba ekirala ne tuli educatinga obwongo bw'omwana ono obutakoseddwa obulamu obusigaddewo obulamu ne tubuleetera okureorganizinga kubanga obwongo bulina system eyo ey'enjawulo katonda tumwebaza bulina engeri gye busobola okureorganizinga ne buddamu ne bukola ekintu ky'obusomeseza nti bukole waliwo katono nnyo okuteera kino waliwo omuntu yangamba nti nno omwana alina obuzibu ku bwongo asobola okubeera omugezi ennyo kituufu n'okusinga ono alina oba obutalinako damage nampa ekyokulabirako nti tiimu emipiira bweba erina abasambi 11 ne bagiwa red card 2 bweba yebadde ekuliidinga kizibu n'ogiyunga ne bweba nga yebadde nga gwogiriidinga oba oli awo eyinza okwerwanako ng'emaze okugivamu abazannyi ababiri ate nebeera nzibu nnyo kati kiva ku kyate ekyo kati olaba okosebwa ku bwongo kulimu ebika ebyenjawulo tujja kutunira kitundu ky'ekyobwongo ekikoseddwa kubanga omuntu asobola okukosebwa ku bwongo naye ng'akoseddwa ekitundu ekya speech ekyokwogera kitegeeza asobola okuba nga tajja kwogera naye ng'ebisigadde nga bikola bulungi omuntu asobola okukosebwa ku bwongo nga muscles eziri affected ebinywa ebikola movement nolaba engeri gyatambuza omukono engeri omwana gyakozesamu okugulu n'entambula nga asobola okwogera alowooza ategeera wekigenda mu maaso nga ekizibu kye kyabutatambula maybe naye bw'ogenda kutunira cognitive part of the brain engeri gya reasoningamu gyakolamu decisions gyategeeramu ng'olaba ngeri ki eri clear nga intelligence eri very clear era research eraga nti abaana abasinga balina embeera ya cerebral palsy olwokubanga bakoseddwa ku bwongo abasinga babeera ne intelligence ya waggulu kubanga katonda ndooza kino yakikola aleetawo kye tuyita compensation n'amanya nti maybe okoseddwa mu kino maybe tolaba naye nakuwa senses endala nga ziri so sensitive nakuwa special senses zino nti omuntu anayinza omatalaba naye ng'awulira nnyo nga gwe omuntu ayeeyita nti oli nomo nga tosobola kutuuka ku level ye ey'okuwulira so obwongo ndooza katonda yatuwamu eyo chance kyobola omuntu tugamba nti n'obwaba nga alina obulemu olw'okubanga yakosebwa ku bwongo tomuboola somesa obwongo bwe kubanga alina bingi byasobola okukola oluusi n'okusinga ku ffe abalowooza nti ffe tuli balamu nnyo nga tuwumbawumba ensonga eno waliwo yabuuzawo nekibuuzanga nti ate domestic violence nga temujogeddeeko domestic violence nga temujogeddeeko kuba ekizambo gagenda omusajja yasamba omukyala ng'amanyi byakusaaga ebyavaamu byebyo byonna bye muli mu kwogera kati kituufu ng'ayogera ku domestic violence ng'owumbawumbera ng'ogenda kusiibula domestic violence mpe mukwano gwange wanaye abaliko kyayogera domestic violence bw'ogitunuulira era eba yabulaba eri omukyala nga ali lubuto era tukubiriza abafumbo abantu abaagalana omukyala bw'abeera olubuto omwami n'omukyala kubanga kati bwenjogera ku domestic violence jakuleetamu concept ey'omwami n'omukyala wabawo stresses nyingi of course tukimanyi ng'omukyala maybe ali lubuto oluusi nobwatabeera lubuto naye bw'abeera olubuto kale wasobola okubaamu okusoomoozebwa okuze naye kyensobola okugamba abantu abaagalana abafumbo tubeere bakakamu kubanga domestic violence wabeera omuzibu nti oluusi osobola okufuna accidents oba injuries omusajja ayinza okukuba ku mugere ku lubuto oba nakuba n'ogweri n'okosa obwongo nobwebanga takukubye naye embeera eyo okubeera ereetawo stress ate eri omukyala ali olubuto
ekubanga esobola okuraisinga ne pressure n'okuleetera pressures okulinya ate omukyalo w'olubuto kye twandibadde tetwagala nti afune ne pressure okubanga erinnya nnyo kubanga esobola okumukosa n'ekosa n'obwongo bw'omwana sibula so nja kumaliriza nga ngamba abatuwuliriza abatulaba nti omukyala bw'obeereyo ng'oli lubuto munnange jangu tandika okunywa eddagala bukyali ate okunywa eddagala sitegeeza tujja kuwa eddagala nti nywa oluusi bino bye twogera wano olw'obudde obutono bw'ojja mu ddwaliro ofuna obudde obungi musawo domestic violence bagyogeddeko ate naffe era tunoonya solution eyinza okuyambako okusobola okutaasa nga tuwumbawumba era nga tumaliriza mu dakiika nga 2-3 neyanzanye neyanzeege kakati ngenda kuddayo ndoza ku baana baffe nsaba abaana bano abatafunye chance ndoza oba kubaza amasomero oba yazzeemu abazadde ngenda kusaba nnyo abalina abaana bano babayambeko kubanga ekyokukola tebakimanyi kyekisooka kyabazadde naye tebamanyi kyakukola nsaba omuntu yenna amuliraanye asobole omuyigiza kuba n'okuyonsa kwennyini tukuyigiriza byebyo dokita byadde ayogerako byonna tubeera nga tubibasomesa oli n'amanya nti bwenzaala nyina okuyonsa mulimu ababeera batalinaako nnywanto nsaba mubayambeko basobole okufuna ennywanto ezo abaana bakole ki abaana basobole okuyonka babayigirize obbabika babayigirize obanaaza babayigirize buli kimu kuba abasinga tebafunye chansi zijja mu malwaliro naye nga mu byonna nsaba nnyo babateekeko keya basobole okuba nti basobole okukuza abaana baabwe nabo basobole okuba ab'omugaso ekirala kyensembyayo era nja kikkaatiriza abakyala tugende mu malwaliro tulina sikaani nsonyiwa sigenda kulandagga sikaani bamanyi bajja ewaffe nti tuba twagala kukola ssente bweba tosobola kukolera sikaani ku taawuusi genda ekasangati genda woosobola sikaani zino nkulu tulina sikaani zetufe tuleka nti ziri sikaani 3 sikaani esooka gye tukola nga olubuto oluto dokita weyayogedde nti weeks 2 wiiki emu sikaani eyo bwe tugikola eba tunoonya omwana waagenze waayina okukulira asobola okubeera mu kifo ekikyamu asobola okubeera mu kifo ekikyamu n'obeera lubuto yes naye nga luli wakyamu kyeki ebimu ku bitaba maama waakulidde kubanga kati ekintu ekimanyikiddwa ennyondo za nseke kyetutera okuwulira enseke zino omwana wabeera mu luseke ajja kukula naye oluseke lwo tasobola kukuliramu at the end of the day oluseke lugenda kukola ki lugenda kuyulika bwe lunaayulika agenda kujja nga ayina omusaayi gumuyiika munda ebweru toba togulaba agenda toyagala mukwata ku lubuto toyagala kukola ki naye singa aba yakola sikaani mu kusooka ne tulaba nti olubuto we lulisi we lulina okubeera lwandibadde nga tasobola ddukuza kutuuka ku ekyo kizibu then ne tukola sikaani endala ng'olubuto tulabe nti omwana yenna atonze buli part kweri ku mubiri kino nkyogera lwaki nze omanyi mbagamba through experience omukyala yajja n'agaana okukola sikaani yangamba ayagala surprise njagala kola surprise yali alina sex emu n'atuuka ku myezi 8 kati sikaani ey'okusatu tuba tunoonya complications bwe ziri omwana ono ddala watuuse maama ono anasobola okuzaala omwana kati eyo yo oba toyagala oba oyagala ziri yadde wazibuuka eno oba olina ogikola ki okuyamba nze naawe twagenda okukola sikaani ku myezi 8 ng'omwana talina mutwe naye ng'olubuto alwetisse ne lukula mpaka myezi meka kyova olaba ebintu bya Katonda bizibu kubanga oyinza okwebuuza talina mutwe akuza atya naye ng'ate yakola ki yakula myezi 8 omukazi yakuba miranga naye singa omukyalo ono yakkiriza lwe twamugambira emabega so sikaani banayo babu TV bw'oba ogenze omusawo n'agamba nti kola ka TV aba n'ensonga lwaki akugamba eddagala lyanakuwa liyambe okutonda ebifo by'okukula ebyenjawulo tukkiriziganye tukwatagane nga omusawo aba ng'ayogedde naawe ng'olaba musawo omukugu kubanga era wogendeddeyo omusawo omukugu of course kkiriza kyakugamba then tujja kubanga tusobola okutaasa obulamu bwa nakazadde w'eggwanga n'abaana abafa nga tetunababazaala oba nga twakabazaala weewaawo twayinza nnyo tweyanzeege buli wakuna tubeera ku nsonga z'ebyobulamu era n'olunaku olwaleero tubadde ne Dr. Ambrose ne Dr. Zaituni nga twogera ku nsonga eno kakasa tigwali eyo otegedde ekikukola ate era n'okufaayo zikaŋŋambe ku baami abaami kasita obanga okimanyi nti watukwatuta obuvunaanyizibwa n'ofunisa omukyalo olubuto oli kitundu ku lubuto olwo era oteka okuba obuvunaanyizibwa kuyamba omukyalo oyo okulaba nga azaala bulungi abeesulirayo gwa nagamba temuli basajja kimala muli bisajja sajja nze Maurice Mukibe Mugave ayi Katonda kuuma maaso moogi